Erinnya Nabatusa Ddina, mbeera Buwamata Empeto. Twabadde tukomawo nga n'emmotoka ne baaba. Twabadde twakayingira bwe tuti ggeeti, nabadde nzigulawo nfulume ne mpulira abantu abakoona ku mmotoka ne nziramu munda. Kati awo abantu ne batandika okukoona emmotoka. Baaba n'agezaako okuvuga adde emabega. Kati bwe yazze emabega oba kigulumu kye yakoonyeeko twazze buzzi ate mu maaso. Kati emmotoka gye twabaddemu n'ekoona eyabadde endala eyatubadde mu maaso yabadde epaakinze n'ekoona. Kati abo abasirika abo abaabaddewo ababbi ne bajja nga bamukuba bamukuba amasasi nga bwe bagamba muleete ensawo muleete ensawo. Olwamaze kuba baamukubye n'avaamu omusaayi mungi baamukubye essasi mu mutwe. Kati ne bajja eno ne baggula gye nabadde ne baŋŋamba ndeete ensawo. Ne nsooka ne mbawa ensawo etaabaddemu ssente naye nange nawadde bubi nabadde simanyi obuweerero yabaddemu basibe. Nagenda olaba bakomawo bakomawo omulundi omulala nga bagamba leeta erimu ssente leeta erimu ssente. Ne ngikwata ne ngibawa. Era bwe nagibawadde ne batambula ne bagenda. Babadde nga bameka era nammwe mwabadde mubameka mu mmotoka? Twabaddemu basatu mu mmotoka. Nabaddemu ne baaba wange eyabadde avuga Mugaba Isaac ne mukyala we Nakato Florence. Babadde mukyala we yabadde atudde mu maaso naye nze nabadde ntudde eno emabega. Ababbi baabadde nga bataano bataano mukaaga. Nga buli omu akutte emmundu? Buli omu yabadde akutte emmundu era nga beekavarinze tosobola kubategeera. Ani yagulidde yabagulidde ekikomera? Munda mwabaddemu abantu abalala? Bwe twatuuse omwana w'ewaka ye yaguddewo. Ye yaguddewo bwe yaguddewo ffe tetwategedde twayingidde buyingizi naye olwabadde opaakinga abantu nga tulaba bantu kwetooloola mmotoka. Ku ggeeti abadde akomawo bw'ati kati mu kuggulawo okuyingira we baamukubidde amasasi abantu abagambibwa nti babadde mu byambalo biddugavu ne bamukuba amasasi awo we baamusaanyirizza obulamu bwe we bwakomedde awo. Kutta MI kya nnaku nnyo, kyatukubye ensi ya maanyi nnyo olw'ensonga nti tufiiriddwa omuntu waffe abadde agezaako okutumbula ekitundu kino. Bizinensi ye ebadde nnene, abantu b'abadde akozesa babadde bangi, kale bonna bonna balabika nga basigadde ettayo. Naye obubaka bugende eri bavubuka bannange bannange, tukimanyi bulungi nti emirimu mu ggwanga gyafuuka akalimu, emirimu mitono naye ate okukwata obulamu bw'omuntu omuggyewo omufuneko ate ye z'atuuyanidde bannange kyabulabe. Beera n'akatono obeere mumativu nako naye ng'ate tomazeewo bulamu bwa munno. Ekyokubiri, poliisi mutuyambe, kkamera zino ez'oku nguudo mwaziteekawo kuziyiza bumenyi bw'amateeka. Lwaki mulinda nga obumenyi bw'amateeka ne bumala ne busooka bugwawo ate ne muddayo okwetegereza kkamera? Nze ŋŋamba mwandyetegerezza nga kkamera okulondoola omuntu agenda okukola ekikolwa kyonna kyonna eky'obulabe ku muntu than okukebera kkamera ng'ekikolwa kimaze kuvaawo. Kale essaawa eno batutegeezezza nti bali mu kutaganjula kkamera za poliisi okuzuula abatemu oba zaabakutte. Lwaki temwazitunuulira luli nga tebannaba kuggyawo bulamu bwa muganda waffe ono? Poliisi mweddeko. Nze amannya Kaweesi Sulaiman nga nze coordinator wa Greater Mpigi okuva mu ofiisi ya National Chairman. Twafunye ekikangabwa okufiirwa kw'omuntu kibi nnyo nnyo kubanga ye muntu waffe abadde akulaakulanya ekitundu kyaffe, abadde awadde abantu emirimu. Naye ffe kye tusaba tusaba kimu poliisi ekole ogwayo enoonyereze nnyo erabike ng'abantu abo obutuufu bafunika kubanga abantu abo singa bagenda beeyongera we batyo bajja kifuulira ddala nti kye balina okukozesa era tusaba security ekole ogwayo abantu abo balabike nga bakwatibwa ate n'abantu bobulijjo nabo beeyongere okunoonyereza. Poliisi efune information entuufu, abantu abo balabike nga bakwatibwa, kubanga singa bigenda bwe bityo mu ggwanga embeera eyinza obutaba nnungi. Leero kibadde wano, leero kijja kuba wa mulala. Naye mbadde nsaba buli muntu yenna akyenyigiremu nnyo, obeera ani kobeera ani, naye nga kibi nnyo. Nnyo abadde abusitinze ekitundu kyaffe ekya Buwama nga abasuubuzi, era abakozi babadde akozesa babadde bayitirivu. Kale n'olwekyo yakikoze yenna atukoze bubi nnyo, eddibu ddene nnyo etuuse ku nsonga yaffe eno. Erinnya lyange nze Makondeere Brian, ndi muyimbi. Okunyolwa kwaffe ng'abayimbi oba bannabitone, obadde osanga posters ku buli 100 abayimbi naddala abatandika abali wano mu Mpigi, at least posters 80 zibadde zibeerako akagambo "sponsored by MI General Hardware". So ng'abayimbi twanyoleddwa nnyo bannabitone, kubanga abadde musajja ng'atusapootinga bambi, ng'atwagaliza, ate ng'akusanga n'akugamba, "Makonde, weeyise bw'oti, kola bw'oti," nga kubanga abadde mu myaka gya kivubuka, abadde ava buvi mu buvubuka. Twanyoleddwa nnyo akaseera MI kaaviiridde mu bulamu bw'ensi. Abadde atuuse mu kaseera ak'okunyumirwa ku ssente ye, kuba abadde atandise ogikolera ddala, kati ng'atuuse w'alina okubeera ng'agiganyulwamu oba okugiwoomerwako, tagiriddeeko. Tusaba Katonda amuwummuze kisa. N'ensonga eyamugye mu bulamu bw'ensi eno ey'emmundu eyo, okubeera nga muganda waffe oyo yagenze na mmundu, kyeraliikirizaamu, kubanga kituleetera okulowooza nti ziyinza okuba nga ziri muno mu Buwama, ziringa bijanjaalo, kuba kati tetumanyi eyamukubyewo eri oba nayo oba yavuddewo. So we are very unsafe. Tusaba enteekateeka egende mu maaso. Tumanyi ripooti tuyinza obutagifuna kuba tetujja gifuna, naye nga tusaba ensonga y'emmundu eyo zibeere nga ziva mu bantu, tusobole okubeera nga at least tufe ebisirimu byaffe, tufe ebirwadde byaffe ebirala, naye nga tetufudde ensonga erabika kubeera nti eriko agireeta. Baki abali emabega? Naye bw'otuwulira kitwawulidde, poliisi ekyabuuliza, twagala kuyingira mu kuwuliriza kwayo, naye bwe tuwulira ebitambudde, olabira ddala nti bano abantu abazze batemu, batemu ddala, era si bantu bagamba nti ekitundu kiri bulungi, tulina ngo oba mpologoma ku kyalo. Abantu abalina ebisolo byammwe, bwe muba temusobola kwekolamu ggwanga, mujje kukuuma kitundu. Tofuluma bweru ng'omuntu atwala ekisolo. Tugezezaako okulya ne poliisi eteeke amaanyi mu kuteeka emisanvu oba road block okukuuma ebisolo gye bigenda okuyisibwa mu mbeera ebibiddwa. Naye ate ekintu ekirala ekikulu, ne poliisi tugirigamba ereme kuteekayo gwa naggamba, eteekemu amaanyi. Bweba terina maanyi, esabe obuyambi obw'enjawulo. Naffe abakulembeze tugezeeko okutuuka gye tutuuse, tuteekemu amaanyi, abantu baffe bayite mu nnaku zino ery'eggandaalo. Obubbi bugenze wala, weewuunya lwaki abantu ate mu kiseera eky'okudda eri Katonda ate badda mu byakubba. Ofune ssente eziriko omusaayi, ate nga kyoyagala okusanyukira Nowere oba Christmas, ate kya Katonda, wandibadde oga nti ke kaseera ate abantu bandibadde wadde ewa Katonda, ate badda mu bya bubbi. Ffe ng'obukulembeze tujja kukkiriza. Tugenda kuteeka amaanyi gonna gonna tulabe nga obumenyi bw'amateeka tubuggyeewo mu kitundu ne mu disitulikiti. Alese ndabye ab'eŋŋanda ze, abantu bonna bayaziirana, naffe ffennyini nnyini twaziirana ng'abo mu kitundu. Obubbi bw'ente bujjudde muno, obubbi bu mayumba ogamenya bujjudde muno. Babba bodaboda wano jjo ne bakwata abantu ku lw'Ekatebo n'Emitala Mariya ne babata, ne bagamba be babbyeko bodaboda ate basasulwe. Abantu babba ente ne bagamba nti ate bateeseze nabo wabweru. Ekikwewuunyisa, omuntu abba atya ente n'azitambuza nga tewali patrol, tewali kiki? Kakati eyo yona yona embeera gye tuvumirira ng'abakulembeze. Okusookera ddala, tulina okunyolwa kwa njawulo ng'ab'ekitundu mu Mawokota South ne mu Mpigi District okutwalira awamu. Ettemu lino erikoleddwa ku MI, nga bwe tumuyita Isaac, likozesezza famire ye, naye lisinze kukosa bannamawokota. Abadde mwana muto, myaka 38, abadde mukozi nnyo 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 nnyo, abadde muntu wagonjebwa. Abadde kyakulabirwako kinene. Kakati bwattibwa mu ntiisa eno nga bweri, ffe tufuna okunyolwa naye ate netufuna okweraliikirira ng'abakulembeze tetwabadde bukuumi bumala, naddala abantu abakwatagana mu byokwerinda ebya security. Poliisi, gavumenti eveeyo erabe ng'abantu bano bakwatibwa, batwalibwe mu mbuga z'abateeka, bavunaanibwe. Abantu beeraliikirivu. Ebibaddewo byonna nga bwe tubisanze, kyannaku nnyo nti munnaffe yagudde mu batemu ne basobola omuggya mu bulamu bw'ensi, naye ffe nga poliisi tugezezzaako so far kuva lujjo ekiro bwe kyabadde, tulina bye tukozeeko so far ffe nga ba security, ate nsuubira okuba nga tulina results ze tugenda okutuukako, kubanga so far tulina bye tukozeeko ebisinga byesigenda kwogera ku mpewo, naye nsuubira results okuba nnungi nga tetunagenda wala. Bano abakikoze of course mu butiitiizi, tulina so far bye tutambuliddeko ebinaasobola okututuusa ku buwanguzi, era nsuubira bajja kukwatibwa. Kyenkakasa ku batuuze b'e Buwama, babeere bakkakkamu nti ffe weetuli nga security, ate tujja babeererawo mpaka. Bino tebibakanga nnyo kubanga weetuli, yadde bafunyemu ekikangabwa. Then abataka n'abatuuze b'e Buwama, singa akubako alina kyafunyeeko ekinaasobola okutuyambako okutulidinga ku buwanguzi, era ffe weetuli. Enamba zange nze balekedde. Kamera eriwo so far gye tufunyeeko nfu, tekola, neya neighbor yennyini gye twandibadde tutandikirako nayo nfu, lwakuba tulina kamera eza poliisi wansi ku kkubo ze tugenda okutandikirako, tulabe tusobole okufuna abantu abo nga tusinziira ku kamera ezaffe nga poliisi. Ndi muzzukulu wa Namwama Ted Nambooze, omubaka omukyala wa Mpigi disitulikiti. Mu kiyongobero kino eky'amaanyi kye tulimu eky'omutuuze ate nga musuubuzi munnaffe wano mu kibuga Buwama kya MI. Saasira ab'eŋŋanda, abako, ab'emikwano olw'okuviibwako omuntu abadde agattako sinziira ffe nga bwe tulaba. Bagamba tosalira mufu musango, naye nze nvumirira ekikolwa ky'okutta kubanga yattiddwa buttibwa amasasi. Nsaba Katonda omwoyo gwagulamuza ekisa, naye ate n'omuntu agenda mu maaso n'omutima ogw'okutta n'opulaninga nti kanzije emmundu kanzibirize obulamu bw'omuntu mbugyewo, ekyo kyenvumirira. Katonda atukkakkanye tube nga twekuba mu mitima ne bw'oba oyinza otya otuuseemu. Abakuuma ddembe, kano akasoomoozo kammwe, kuba kaakati emmundu eba evuddewa? Emmundu eba evuddewa? Awo wensaba okunoonyereza kugende mu maaso, tulabe amasasi gavudde mu mmundu ki, tusobola okuzuula abasse omutuuze. Ndowooza eri abavubuka, kubanga cases ez'okutta okusinga abavubuka ffe tubeera mu layini. Mbasaba tuyiye akalimu ne bwe kaba kabi naye nga kakuwa ekikumi, kaba kajja kuwa emirembe mu mutima, olye ssente yo etaliimu maziga. Naye okulowooza nti nja kujjawo ono ate nze nfune ntwale kyakoleredde, ekyo nkivumirira nga nze. Kyemuva mulaba nga mu luwummula luno era nze ndi mu kulaba nga omuvubuka obaako waakiri omulimu gw'omutwe gw'olina osobole okwetandikirawo, osobole okubaako ky'okola. Nyongera obbakubiriza, akadde kabi, akadde ka nnaku nkulu, abantu amaaso gabakanuse, tubeere ewaka. Awo tuba tugezezza okubaako. Naye bw'oba olina omuceere ogwo